obunkenke bweyongedde mbanna uganda olw'ekiwamba abantu mukita kikisirwaliro muwala rose nakiseka abadde abeereseeta mukono mu zooni ya kiwangusa awambiddwa nga n'okusakate namanyiddwa kumayitire kubanga kino tekiriyoka alina n'atalina omwana bamuwambidde ye kampala tetubuuza kitundu ki kitegerese nakiseka yasembye okulabikako nga abamaka agende bakaoba nicolas gwabadde yakamala naye emyezi ena era nti yamusibudde ng'agenda okulaba ku ssengawe emmengo mu kampala kyokka teyatuuse nga mwanyinambidde gerard bwalambulula omusajja gwe yabadde abeera naye okubira abewaka essimu n'abategeeza nti nakiseka looza abuze kuba bamukubidde essimu yabamugamba awandiddwa likiwaliti naŋŋamba bankutte bansibya emikono n'amagulu ne mubuuza oliwa naŋŋamba mbyeno sayidi ze nakawuka omusajja n'amugjako essimu n'agamba tino owuliriza bino eno ono yeza omulamuga mubukedde w'enkya abooluganda baguddewo omusango poliisi z'enjawulo okuli mukono cps ne kampala mukadde gye bategeereza abasirikale ng'abamwambye bwe bategeeza nti batayanguwa ku muyamba bagenda kumutanga n'okusakate essimu ze bakozesa teziriiko ne ku cps e kampala batuuseeyo mutabani wange atuuseeyo nayo n'ayogera nabo tutuuse ku maka g'abakadde be fredi katerega ne molisia nanyondo abeekalungu ne bategeeza nti muwala wabwe oluvannyuma lw'okuwambibwa abantu tebabasabye akadde ka ssente kalamba oba omutwe tajja kugusigaza yakamala kati okutukubira eddakiika nga ssatu ezaakayita gagamba nti mbawadde eddakiika asatu ge gasemba nkole ekyeŋŋenda okukola nabo baasoose kuŋŋamba bukadde butaano netubeegayirira nti mulina esente nyingi zina tuba tubiba mu kyalo okupakkana bakomye kakadde k'essente kamu nga nako tekalina bwe kava kati essaawa eno naakwogera nabo ku ssimu mu ddakiika ng'abiri okuva kati bagambye yeesi yenkola ye gyatera okukola wano banyagala okukakasa nti yasse noono yavudde ku mawulire agenda kundagaku tamuwa ssente z'asabye we buzibidde nga magezi ngakyabeesibi nga namazigi okubayitamu kuba ssente tebaziraba beegayiridde abadde mwabatandisa okupiira amasimu ag'okumukumu nga basaba ssente okuba muno omutima ogwekisa kuba ssente tebazirina bamale gayamba omwana gwe mwawambye waabanaku abatalina ke balina muyambe omwana mumute era singa ssente akakadde ke mwadde musabye kabaddewo ku bulamu tetwaliremereddwa naye abanaku mulemereddwa mutuyambe buyambi basibu mulimu omutimuulidwa naye sooka owekubemu akafaananyi wawambye omwana naye singa abaddewo singa aba mugandawo ate kkooti ya mwanga emengo sumida avuuka mwenda emisango ebiri nga gyakuwandisa nama z'amasimu mu mannya gatali gaabwe n'endagamuntu ezitali zaabwe abasinyiddwa amasiko omulamuzi mesi julias erubyayi mayiku babiri eshamira namugerwa mary namakula sandra era nga bonna baali bakoze mu kampuni airtel nga bayambako abantu okuwandisa amasimu gaabwe bano omusaba bagwegenyi kyokka ne basaba okweyimirirwa omulamuzi n'abategeeza nti si mutuufu ali mu musango gwabwe era okusaba kwabwe balina kulinza omulamuzi nyadwe esa ali mu musango gwabwe ne basindika okwalimanda okutuusa nga 25 omwezi guno